Mbalamusizaako bassebo ne bannyabo ku B6 Local Poultry Farm Emende wa Kisokalema gye tusangibwa mu bulunzi bw'enkoko ennansi. Ennamba y'essimu mugimbuuzanga naye kangisome, funa akapeeni n'akapapula obeere ng'ogiwandiika. Ennamba eri 07 36 47 55. WhatsApp oba okkuba oba otufuna bulungi ne tubeera nga tukusomesaamu ku by'enkoko ennansi wamu n'okujja okulambula n'okusoma. Omusomo gwa $500 gwe ali eyo ng'oyagala okusoma jangu osome ku $500 olambule oyige ebintu byonna byonna ebikwatagana ku nkoko ennansi. Omuntu yenna ajja okusoma n'okubuukinga omusomo gubeera gwa bwereere. Singa oba ojja kusoma na kubuukinga tuba tukuwa omusomo gwa bwereere nosobola okubeera nga ojja kulabirira bulungi enkoko ze tukuwadde. Kakati olunaku olwaleero Madamu Grace Naroga okuva endejje mumanyiyo side z'Entebbe atukyaliddeko wano eno ku B6 Local Poultry Farm. Yesterday avudde wala akagendo kabaddewo kituufu n'obudde bubadde bwankuba naye era afubye okulaba nti atuuka najja ku faamu atulambuleko asome ate naye era agenda atandike okulunda. So nemba kubiriza nammwe mwenna abali eyo nti Madamu Grace waba avudde Entebbe najja Emende wa Kisokalema mu lugendo luno lwonna naawe yonna gy'oli osobola okuteekamu ka transport oba okuvuga amafuta nojja n'olabako n'okakasa nti bye tubagamba nti enkoko ennansi zikula, enkoko ennansi gye ziri era omuntu osobola okuzirunda mu bungi n'oba nazo byonna n'oba ng'obikakasa. Madamu Grace agenda kutandika na kitono si nnyo era ajja kuba babuulira agenda kutandika atya n'ebirooto bye agenda kuba bibabuulira ekyamu inspirings okutandika enkoko ennansi era yeeraba wa myaka egijja ng'ebiri okuva wano wagenda okutandika. Amaze okubuukinga enkoko ze agenda kutandika n'enkoko za mwezi. Naawe atasobola buluda osobola okutandika n'enkoko ez'omwezi. Gwe tukubire bukubizi ku namba y'essimu eyo ojja kuba ogirabaawo tubeere nga tutandika okulunda. Madamu Grace mbadde musanyufu nnyo okukulabako ku B6 Local Poultry Farm era weebale kutindiga lugendo n'okutuukako. Kyenjagala osooka okubuuza okusooka nga sinnakubuuza sooka weeyanjulira abalabi baffe. B6 nze Grace nviridde Endejje n'Amasuba era nzize wano ku B6 nzize kusoma. Mbadde nzize kusoma nendaba enkoko nnungi breed y'amaanyi era enkoko z'enkimye nze nkimye za mwezi kubanga eza brooder nyinza obutazisobola ziyinza okuntawaanya. Kati enkoko zendabyeko enkoko nnene enkoko nnungi gye bali omulimu gwe bakola gwa ddala. Faamu nnungi faamu nnyonjo breed weeziri banaye mujje mulambule mujje musome. Nze enkoko zentutte ngenda zikozesa kale njagala z'amagi njagala kugaziya faamu nga ntunda magi ye goal yange. Kati kyova olaba ntutte za mwezi gumu era nga ntwala nkazi ze ngenda okulunda nga nzijje wano Emende. Kati okusookera ddala ki ekyakusindiikiriza osalewo okutandika na nkoko nnansi n'oleka enkoko zonna endala? Enkoko ennansi zino nzaagala nnyo kubanga nkoko zaawaffe wano ennyama ewooma era bw'ozitunulako zikusanyusa akabeeyi keeko ennyama ewooma amagi gawooma kyova olaba ze njagala enkoko eŋŋanda. Amiina. Ekirala mu bantu bonna abalunda enkoko ennansi lwaki wasazeewo okulonda B6 n'ova eyo yonna ewala n'osobola okujja eno ku B6 Local Poultry Farm? Lwaki walonzeewo B6? Ku B6 Local Poultry Farm nasooka balaba ku TikTok kati nenkubayo essimu. Bwe nakuba essimu nenjogera n'omusajja owa faamu ng'ayogera bulungi kati ne tutandikirawo nendaba ng'alina breed ennungi neŋŋamba nina okwetuukirayo ndabe n'amaaso nkakase era kyova olaba nzize wano nenkakasa nti enkoko weeziri era nembuukinga ezange. Amiina. Bannange abalabi baffe mwenna ku YouTube, Facebook ne TikTok. Madamu Grace okubeera nti B6 Local Poultry Farm erina bulidi y'enkoko ennansi ennungi kyamusikiriza okulaba nti ajja era atandike ne B6 Local Poultry Farm. Mbagambanga bannange nti enkoko zaffe ennungi, enkoko zirabika bulungi. Buli muntu yenna azze ku faamu azirabyeko era atuweere awa obujulizi nti enkoko nnungi ate enkoko ŋŋanda ddala zikula. Ku myezi 4 n'ekitundu enseera eba etandise okubiika ne ku myezi 4 empanga ebeera nkulu bulungi ddala. So Madamu Grace mwewuliriddeko agenda kubeera nga abasiibula naye nga ye atuuse ku faamu
so nawe osobola okujja ku farm noba nga otandika okulunda. Madam Grace, abalabi baffe basiibule bakubiriza okutandika tutandika okulunda. Abalabi aba B6 farm banaye mbakubiriza mujje ebintu bya ddala enkoko gye ziri, mujje wawe enkoko ez'olunaku olumu weeziri, ez'omwezi zonna z'oyagala. Mujje wano Emmende si wala nnyo, mujje mufune enkoko. Ekisembayo Madam Grace nga tonnaba kugenda, omusomo ogusanze otya era biki by'osomyeyo by'ogamba nti bino byo wadde nga nva wano sisobola kukyerabira bbanga lyonna? Omusomo ngusanze gunyambyeko nnyo, gunyongeddeko ku magezi ge mbadde nina ag'enkoko era ne banjigiriza byenjizeeyo enkoko okukola emmere y'enkoko eya loko. Bw'oba tokozeseza emmere yaffe gye bapima eya bulijjo, osobola okukozesa ebintu ebikuli okumpi nga mu lusuku. Kati ebyo byenjizeeyo byennyongeddeko ku magezi gange ag'enkoko. Amiina. Tweyanza nnyo tweyanzeege era tusaba Mukama Katonda akutambuze bulungi, akuzzeeyo bulungi gy'ovudde, ate tutandike buli kimu kitutambulire bulungi. Mu kufuna bw'oyagaliza nawe ofuna. Abalabi baagalize obagambe nti atanatandika yenna ayanguwe tutandike. Bannaye mujje tutandike, mujje tweyagalize, mujje mugule enkoko ku B6, enkoko z'amaanyi, breed kyekyo. Mujje wano mugule mutandike faamu zammwe ffenna tukulaakulane. Amiina. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Zaako bannange eno B6 Local Poultry Farm ewakiso Emmende Kalema. Madam Grace tumugyeko mu nkoko ziri enkulu ezibiika ezivaamu abaana, netumuleetako ne mweno section erimu enkoko zaffe eza Christmas nga naye azze okuzirambula era azirabyeko bulungi n'alabira ddala nti zikula bulungi. Madam Grace abantu bakakase nti enkoko za B6 Local Poultry Farm era ozisanzeewo nga zirabika bulungi ddala. Bannaye abatulaba abalaba B6 Poultry Farm nga bwe mulaba enkoko ziizino wano breed masavu enkoko ezitoyera ddala eri myezi 2.5 kati wenatuukira mwena nga nkoko ddala era ogikwatamu n'ogiwulira nti ewera. Bannaye mujje ku B6 mufune enkoko ezizitowa, ezinyirira, eza loko ezirabika obulungi. Mujje mufune breed mulundeko ewammwe muguze abalala ffenna tukulaakulane. Amiina. Tweyanza nnyo tweyanzeege, webale kulambula, webale kujja, byonna ebisigadde tujja kuba tutambula ffenna ku bulunzi ku ssimu era abantu baffe mbagambanga nti mu bulunzi bw'enkoko ennansi tusigala ku ssimu nga ffenna tutambulira wamu, so kyonna ekinaba kikusumbuye osobola okubeera nga onkubira oba ka message ku WhatsApp nembeera nga nkuddamu ku buli kibuuzo kyonna ne woba okijjukidde otuuse waka, ne woba okijjukidde mu bbanga ki wonna osobola okumbuuza. Nyinza okulwawo kiddamukko nesobola kumala lunaku nga sikoze nga sikizzeemu. So kyenja okugamba toguma, tugenda kutambula bulungi, buli kimu kijja kubeera bulungi. Nze wendi omanye yeeweza omumba gwe bazikuba, nze nazeewa. Buli kibuuzo kyonna kyombuuza mu bulunzi bw'enkoko ennansi kikubuulira. Abalabi baffe batera okutubuuza nti B6 enkoko eŋŋanda tezirwala, babuulire ku nsonga eyo era osobola kikola otya okubeera enkoko ennansi tezirwala. Abalabi baffe abalungi enkoko ennansi ziringa enkoko endala era nazo zirwala. Kati obutalwala olina ozirabirira, olina okumakinga sure nti we ziri wayonjo. Ayingira mu kiyumba ky'enkoko muyonjo, olina okuzivaccinatinga, oziwa ne loko eddagala lyaffe erya loko osobola oziwa eddagala nga ekigaji, jinga n'oziteera mu mazzi. Kati awo endwadde oba ozikendezezaako. Tuyanza nnyo tuyanzege. Madam Grace byonna babiwulidde okuva gy'oli era tusuubira nti yenna alina enkoko ennansi nga zimusumbwa zirwalalwala, weekwate nnyo eddagala egganda osobola okubeera nga enkoko zo ozipreventinga. Eddagala egganda liwonya ate lipreventinga. Nyiikira okuziwa buli kyosobodde kasa kibeera nga ddagala gganda, ate okuma obuyonjo, weewale n'abantu abajja mu nkoko zo nga tebadisinfectinze ate nga tebanaabye mu ngalo, kubanga obulwadde bwonna tukimanyi bulungi nti ffe abantu ffe tusinga okubutambuza. So bw'okuma ebintu ebyo ku faamu yo oba tojja kulumbibwa ndwadde. Enkoko zizino ezaffe muziraba ziri bulungi, zibalage zonna, tezirina tabbu yonna. Buli nkoko zonna nnene zeeyagala, zirya bulungi, zinywa, tuziwa ka vitamin era tukimanyi nti sawa yonna buli kimu kijja kubeera kitambula bulungi. Tweyanza nnyo Madam Grace, weebale kutukyalirako. Kala wa B6 nange neesimye obbasanga era katusubye tugenda kukolagana paka. Amiina. Ekirooto kyo twakiwulidde kyakubeera nti otandika n'enkoko zo entonotono nga nseera, osobola okubeera ng'ofunamu amagi ogaziye faamu, osobola okubeera ng'oguza abantu abalala, ali n'okubeera n'enkoko enkulu ez'okutunda. Madam Grace nga sirina kusiibula abantu mbagamba nti tubeere n'enkoko enkulu kubanga abantu abasinga okwagala enkoko bali
bankoko so buli obeera nenkoko enkulu ng'etuusa okulya akatale we kali kanene ddala aba hotels we bali restaurants we bali abagagga abagala okulya enkoko buli weekend we bali emikolo nabana abantu abookya bagenda kufuuka time nga bookya enkoko eŋŋanda kasatu nabeera nga tubadde nazo mu bungi so yena ayina ayagala okutandika okulunda teweeraliikira akatale kali ku buyiiya akatale weekali tuli millions 45 abalunda tebanaba nakuwera mutwalo so kitegeeza ntukyali batono mwekuŋŋaanye mujje tulunde tandika n'ekyo kyolina akatale weekali kanene ddala naye olina okubeera omuyiiya madamu Grace ne boogera n'otandika okulunda tobeera awo n'oluna enkozo n'osirika nazo beera muyiiya beera creative osobola okubeera nti kyolunda kyonna osobola okukitunda nze ku B6 Local Poultry Farm ndi muyiiya yensonga lwaki ebintu byange byonna ebyenkoko mbitunda ntunda maniwa bwe mba naye nempositinga enkoko nembayita nembasomesa nembayita nembaguza n'enkoko enkulu akatale era weekali era nziranga era abantu bajja ne ku faamu ne bagala okuzigula nenga tetukola ki teziriiwo essaawa zino wewompa emitwalo 5 weyagala enkoko ey'okulya sigirina so yensonga lwaki ngamba abantu nti obeera muyiiya akatale weekali kanene ddala kubanga enkoko kintu kyakulya so tetweralikira kulunda tetweralikira akatale wabula sooka obe n'ekintu kyotunda akatale kajja kubeera kangu abantu bonna basinga kutya akatale naye nga akatale nze mbagamba weekali kasita obeera muyiiya mubeere bulungi mukama katonda batukuumire tubakomezza wano eno ne madamu Grace katumusabire atambule bulungi abe nga addayo bulungi.